Nolwalero wabavunkanyi kosa abavujirize mu program wa kule Ennume beso ze studio za Delta TV na teo okweta ba mu program eno ya wa kule Ennume bila obulirwa kusatu nolwo kunawa no kumpeo za Delta TV Tukole. Bangu lido lia wakule Ennume, ilio lwalero lietabidua mwaba vunkanyi, okuli Kayondo Livingstone, Kaketo Ivan, Kanakulia Ronaldi, ilanga bano batu ya nidemu bangu lido, ilia wakule Ennume bebabadewa buzibwe bibuze bienja ulo, omuli ebyobu wangua, enono, ebyafayo nebidala. Njaka mburi, yes, embuga esa zarino mudu, esangibwa kucharuji. Sebo, embuga yesaza buddu, esangibwa kucharo masaka. Bwebanga esangibwa kucharo masaka, obutano bw'etwali. Bakira abano bavunkana, nga bavujiriza ab'enjawulo, okuli abatumo job agency, three-way graphics and printing, Henry Modern Drinks n'abalala, botabuliro empaka zino mu studio za Delta TV. Abavujirizi ab'enjawulo baliko byebogedde ku mpaka zino. Amanya n'eddoboozi bampita Kirembeka Patrick mu Kinaawa. Ero oluvuganyo lugenze bulungi era mbeebaza mwebale nnyo obutatya mwebale nnyo na kumanya bintu naye obubaka obwange bwembawa nti mwongeremu okusoma. Akola kutuma job agents naye oluvuganyo lwa leero lubadde lulungi nnyo. Waliwo muvunkanya avuddeyo n'obubonero. Atano mubu tano. Gabuzako only 5 to reach 100%. So already rubadde wow. Yeah. Mujetu bawe miri mutumo job agents. Owa Henry Modern Drinks. Okusinzira ewa kule nunga wabade age ali mu studio. Empaka zigenze bulungi nyo. Eiranga abavunkanyi bonna mu kintu mwebali. Uganda agamba ensolo kujizigo kwechi kweri. So abavunkanyi wa mulundi guneno tipatumaze umanyi program tutuboye era bongere mudala amanyi abavunkanyi olwalero babadde bamanyi nyo babadde bayivu nyo babadde bamalirivu omulala abadde asazeewo obubonero bwona kukumbe kubaleseeyo ekibuzo kimu abenga amazeeyo enkaga amanyi anzika Keto Ivan nga nviiridde buddu sebo oluvunkana luno ndabye nga lubadde sirwangu nabadde nga kasameme naye lubadde kasameme nga kigwe kyennyini naye ngezezzaako kye nsobola ne nkukumba bubonero bwangana mu 8 ku nkaaga sebo naye siye eno siye enkomerero era yadde nga nkomye ku mutendera guno mbakakasa abayizi ba Bishop Nankyama abasomesa deputy teacher and head teacher basuubiza omwaka ogujja nzira na maanyi. Sabala mziwe mpaka zino, salongo lusiba jime, na yali kobya yogede. Batulabe bangu doli yale roli tambude bulungi. Kayondo Ivan yakoze bulungi nyo, afunye obugoba, atano mbu tano kunkaga. Tubadene Kaketo Ivan, afunye obugoba, ana mumunana kunkaga. Kale chitegeza, bonna bakoze bulungi. Ate tubadene omwana omuto, wa Bishop Nankyama Memorial College, omulangira Kanakulya afunye obugoba 15. Kale no kiba kitegeeza nti wewaawo tutambudde bulungi omutindo gutandise okulinnya. Lubega Sadati Delta TV ya Masukulu.